omugaso oguli mu kusoma aya zineno oguli mu kusoma Qur'an yekitibwa aboluganda abebitibwa gugaziwa nnyo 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 omulabe wa Salam TV omulungi eno empereza yaffe eyalamalane era nga tugulawo programs zaffe ez'enjawulo okuva ku ssaawa mwenda ez'ekiro okuva ku ssaawa mwenda okutuuka ku ssaawa kkumi tukuddiramu programs zaffe ez'enjawulo ng'abakyala bazira enkolagana emboozi mu Qur'ani n'endala zonna olw'okuva ku ssaawa kkumi paka ssaawa kkumi n'emu ne tukuleetera bamasheeka abagundiivu era be weetaaga okulaba mu pulogulaamu Ramadhani Special ate olw'okuva ku ssaawa kkumi n'emu ez'okumakya ne tukutuusaako Lukalu Moment eno yeri mu nteekateeka y'okumaliriza essomero lya Lukalu era buli lwakutaano tugikutuusaako live n'oteesa naffe ate okuva ku ssaawa kkumi n'emu n'ekitundu tuka kkumi na bbiri kitundu tosubwa Dr. Abdunur Anas Kaliza ate okuva ku ssaawa kkumi na bbiri kitundu okutuuka ku ssaawa emu tukutuusaako Mufti Menk okuva Zimbabwe olwo nno okuva ku ssaawa emu ey'okumakya okutuuka ku ssaawa ssatu ez'okumakya ne tusimbula mu pulogulaamu Omukeeze tandika olunaku n'essanyu n'akamwenyumwenyu ate nga bw'oyiga Omukeeze ate awo ne twambuka mu pulogulaamu zaffe eza bulijjo omuli eswala bannabbi n'obwannabbi obulamu buno okwesabira ne tafusiiri ate olwo ne zidda okunywa ku ssaawa 12 ez'akawungeezi pulogulaamu Futal Special wulira nno ku ssaawa omu eyakawungeezi tuyingira Ramadhani Moments ssaawa 2 tosubwa kkiso ya nnabbi Yusufu ne twambuka okuva ku ssaawa 3 tukuleetera talawehe live okuva e Makka okutuuka ku ssaawa 4 olwo nno ne tukusoosootolera amalule gaffe amasengeje okuva ku ssaawa 4 ez'ekiro eyo enkyukakyuka ya Ramadhani Ramadhani Special olw'okuva ku ssaawa 6 okutuuka ku ssaawa 7 ez'ekiro ne tukuleetera kiswa ey'abayimaamu abana awo nno ne tukuwummuza ng'owuliriza Qur'an ekitiibwa y'empeereza ya Salam TV tova ku lutimbero lw'emirembe Salam TV Salam TV bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين وكسوكا كوا بيونا توبازا الله سبحانه وتعالى نانيني بيرونجي ابيتا غواو يا تتامبوزا ناتو برامو ناتو جام مواكا ومكادي ناتو لتا مواكا ومبيا ناتو مزاكي تسيبي اچو مواكا وغوليو غوا غوا ناتو تسامي تسيبو اچو مواكا غنو ekitambuddeko ennaku nga mwenna bwe mukiraba ku sipiidi ey'ekitalo oluvannyuma lw'okwebaza Allah subhanahu wataala mpozi nsaba mukkirize mwenna abalabi baffe abalungi abagoberezi ba pulogulaamu eno mbeere nga njozaayoza ttivi yaffe eno eŋŋanzi Salam TV olw'okubeera nti nno yawezezza omwaka mu buweereza bw'eddiini n'eggwanga nsaba Allah subhanahu wa ta'ala baganda baffe bonna abagiriko abagitambuza Alhaji Kaliisa ne banno mukwano gwange gwe nakola ekintu emabegako Haji Akramu mu by'omupiira n'abalala bannange mwenna mwenna mbebaza Haji Kaliisa ne Akramu kulikeeyo ettake ku mirimu emitongole nsaba Allah subhanahu wa ta'ala abeerenga mwenna mwenna ne bannammwe be mutambuza nab'omulimu guno abawe empeera esinga okubeera ennungi mugende mu maaso n'okuweereza era akiteeko ku mizaani y'emirimu gyammwe emirungi ku lunaku lw'enkomerero Allahumma amin mpozi abadinaffe ku pulogulaamu eno abalungi omusomo gwaffe olwaleero tugenda kwogera ku mwezi gwa Ramadhani nga essomero ly'empisa Ramadhani nga bwe tukimanyi mpaji mu mpaji z'obusiraamu ngeri omuntu agaana empaji eno nti si kitundu mu busiraamu obusiraamu aba buviiriddemu ddala naye olwaleero tetugenda kutunulira Ramadhani nga mpaji buwaji kubanga obusiraamu bulina empaji nyingi nga bwe tuzimanyi empaji ziri ttaano naye njagala tutunuulire omwezi gwa Ramadhani nga essomero ly'empisa
era omusomo gwaffe tugenda gukutulamu ebitundu abatulaba abalungi abamu ekitundu ekinasoboka olwaleero mu bbanga eggere ate we tunaatandikira insha Allah olunaku lw'enkya era tugenderere paka omusomo guno Allah subhanahu wa ta'ala ng'akkiriza we tunaagumalako. Ramadhani somero lya mpisa naye nga sinayingira mu musomo njagala ntandikire ku hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu ngajja kumukama waffe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam angagamba nti idha sumta falyasum sam'uka wa basaruka wa lisanuka anil kadhibi wal haram. Nti omuntu omwanadamu wenna yenna yenna bwabanga asibye tasaana kukoma kukusibisa mubiri gwokka nti siridde, sinywedde, sikoze kikyamu, wabula agamba nti nno bwobanga osiibye faliyasum sam'uka, amatugo gasaana gasiibe nga tegawuliriza bintu Allah subhanahu wa ta'ala biyagaana. Agamba nti wabaswaruka, n'amaaso go gasaana gasiibe galeme kubeera nti nno gatunuulira ebintu Allah subhanahu wa ta'ala biyagaana. Agamba nti walisaanuka, n'olulimi lwo lusaana okubeera nti nno lusiiba anil kadhibi wal maharim, okulimba n'ebintu ebirala Allah subhanahu wa ta'ala biyagaana. N'agamba era Jabir radhiyallahu anhu agenda maaso n'agamba nti wada'i adhal jar, nti omusiibi osaana okubeera nti nno weewala okunyiiza muliraanaawo. Waliyakun alayka waqarun wa sakinatun yawma sawmik, osaana olabikeko obukkakkamu, olabikeko obuntu bulamu olunaku lw'oba osiibye. Wala taj'al yawma sawmika wa yawma fitrika sawa, tosaanidde kubeera nti olunaku lw'osiibye n'olunaku lw'otasiibye nga tolaga njawulo. Amakulu awo nno bwe tutandika n'essomero lya Ramadhan ngeri gye lituyigirizaamu empisa omuntu omusiibi abeere ng'alina empisa ennungi ate ng'eba ntandikwa okubeera nti empisa ezo zaayize mu ssomero lya Ramadhan agenderera nazo, agenda mu maaso nazo mu bulamu bwe bwonna. Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga amusitula amadaala. Ennyingo gye tugenda okutandikirako ku musomo gwaffe guno ogw'olwaleero nti okusiiba n'ebiyungo ngeri ki gyerifuuka ekkubo eriyamba omuntu okulongoosa empisa ze. Naye nga tetunnagenda mu musomo gwaffe ogwo kyandibadde kirungi nnyo omuntu omusiraamu oba omuntu yenna okusooka okumanya oba tutunule mu migaso gye tufuna mu mpisa ennungi. Era ngenda kwogerako emigaso 14. Omuntu bw'obeera n'empisa ennungi awuli kushuwa ddiiru nti ebyo ebintu 12 bye tugenda okwogerako ojja kubeera nti obifuna. Bwe tumala okubyogerako ate tulyoke tuddeyo tutunulire omuntu asiibye n'ebiyungo bye ngeri ki gy'abeera nti nno libeere kkubo erimuyamba okubeera nti nno atereeza empisa ze. Ekisooka ku migaso gy'empisa ennungi, husnul khuluqi min afdali ma yuqaribu labda ila Allahi ta'ala. Tulina okubeera nti nno tukimanya nti empisa ennungi kye kimu ku bintu ebisingira ddala okubeera nti nno bisembeza omwana Adamu eri Allah subhanahu wa ta'ala. Nobeera kumpi ne Allah subhanahu wa ta'ala, nobeera mukwano gwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nsuubira nti nno wadde nga tugenda biyita mu bufunze ne buli mugaso gwonna gwe tugenda okwogera gumala omuntu okubeera nti nno omanya obukulu bw'empisa ennungi nobeera nti okirwanirira kibeere mu by'olina ebitakuvaako obeere ng'ofuna ekimu ku bino bye tugenda okwogera. Ngambye ekisooka nti husnul khuluqi, empisa ennungi, min afdali ma yuqaribu labda ila Allahi ta'ala, kye kimu ku bintu ebisinga okusembeza omuddu eri Allah subhanahu wa ta'ala n'abeera kumpi ne Katonda. Allah subhanahu wa ta'ala yatuwa ebintu bingi ebyatuyigirizibwa mukama waffe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Nabi sallallahu alaihi wasallama n'atutegeeza n'agamba nti omuntu asobola okubeera nti nno akola empisa ennungi
Allah subhanahu wa ta'ala na musitura amadala nga bwe tugenda okugazia mu nsonga nga bwe tuzisengese wammanga. Ekyokubiri tugamba nti nno husnul khuluqi empisa ennungi omwana adamu bwalongoosa empisa ze eri bantu banne ahabbahu Allahu wa ahabbahu nnas. Allah subhanahu wa ta'ala amwagala ate Allah subhanahu wa ta'ala bwamala okumwagala ate namwagazisa abantu nabeera muganzi eri bantu banne. Ekyo nakyo kyekimu ku byetufuna mu kubeera n'empisa ennungi. Ekyokusatu mu byetufuna mu mpisa ennungi nti kiviirako omuntu okubeera nti awa omwoyo gwe ekitiibwa oba yeeweesa ekitiibwa, kubanga bw'obeera n'empisa ennungi abantu bajja kutunuulira mu kitiibwa bakwagale, naye ng'ate bw'onaabeera n'empisa embi ojja kwenyomesa n'abantu babeere nga bakukyawa nga tebaagala kusemberera. Ekyokutaano husnul khuluqi sababu fi rafi darajati wa uluwi lhimam, nti empisa ennungi emu ku nsonga eziviirako omuntu okusituka amadaala ku nsi ne ku nkomerero ate n'abeera nga aiminga hayi mu buli kyakola, asobola okubeera nti nno akikola n'omutima ogw'ekigendererwa ekirungi ate nga kijja kwongera kumusitula ku nsi ne ku nkomerero. Ekyomukaaga era tugamba nti husnul khuluqi sababun fi hubbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam walqurbu minhu yawma alqiyama, emu ku nsonga ezijja okuviirako nabbi sallallahu alaihi wasallam okukwagala gwe n'okubeera okumpi naye ku lunaku lw'enkomerero. Ne tugamba era ekyomusanvu nti husnul khuluqi yadulu ala samahati nafsi wa karami tabi, kiraga obuntu bulamu bw'omuntu n'empisa ennungi n'obubumbwa obulungi kwe yatondebwa. Ne tuwongera ne tugamba nti husnul khuluqi yuhawulu al'aduwa ila sadiq, empisa ennungi mu migaso gyazo mulimu okubeera nti n'omuddu wo afuuka mukwano omulabe wo oba omuduuyi wo afuuka mukwano gwo nga Allah subhanahu wa ta'ala yategeeza mu Qur'an n'agamba nti waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila saliha wa qala innani minal muslimin, teri muntu ayogera kigambo kirungi kisinga oyo akoola abantu okujja eri Allah subhanahu wa ta'ala naye n'abeera nga yeenyigira mu kukola emirimu emirungi, n'agamba awatali kukwatibwa nsonyi awatali kubeera nti nno akirumamu n'agamba nti innani minal muslimiina, ndi mu bantu ndi mu basiraamu, kwegawa obusiraamu bwe aboolesa awatali kukweka kwonna. Allah subhanahu wa ta'ala n'agenda maaso mu surat Fussilat aya ya 3-5 n'agamba nti wala tastawi lhasanatu wala sayi'a, ekirungi tekifaanana na kibi, idfa billati hiya ahsan, bw'obeera nga okoze ekibi beera nga okigoberezaako ekirungi. Allah subhanahu oba ekibi beeranga okigisaawo ekirungi mu mbeera yonna. Allah subhanahu wa ta'ala agamba fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyun hamim, oliwo aba akukoze ekibi n'obeeranga gwate omusasula mu kirungi ekibi kye n'okigisaawo kirungi. Allah subhanahu wa ta'ala agamba fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyun hamim, ojja kwesanga ng'omuntu abadde akulinako obulabe nga wakati wo naye wabaddewo obulabe ng'afuuse omu ku b'emikwano ab'okumpi ddala ab'oku lusegere. Naye Allah subhanahu wa ta'ala agamba wama yulaqaha illa alladhina sabaru, ekyo tekifunwa okujjako bagumiikiriza. Wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, tekifunwa okujjako abo Allah subhanahu wa ta'ala be yategekera omugabo omunene kunaku lw'enkomerero nga nayo yejjana. Kiriwo ekitafunwa okujjako abagumiikiriza, kiriwo ekitafunwa okujjako abo Allah subhanahu wa ta'ala be yategekera omugabo omunene ogw'ejjana, kyekyokubeera nti n'omuntu akukola ekibi gw'ate n'oba mugumiikiriza nga Allah subhanahu wa ta'ala bwe yalagira n'ogoberera n'obeera nti n'okigisaawo kirungi akoze ekibi n'omukolamu kirungi n'abeera nga adda gy'oli n'embeera bamukwana. Ekyomwenda mu migaso gye tufuna mu kubeera nti nno tubeera n'empisa ennungi sababu li afuwillahi wa jalbu li ghufuranihi, emu ku nsonga eziviirako okufuna
okusonyiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala gomuduwa Allah Allah naberanga akusasira na kusonyiwa olokubera nti no inempise nunji ngabo kyategezebwa sahabu wa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Hudhaifa bin al-Yaman na agamba radhiyallahu anhu ngajja ku nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti nabi agamba atallahu bi abdi min ibadihi ataahu Allahu maala nti olunakulwa enkomerero Katonda ajja kuleeta omuddu mu baddu be nga ku nsi yamuwa emmaali faqala lahu maatha amilta fi dduniya amubuuze nti ku nsi emmaali gye nakuwa wagikolanga muki agamba omuddu wa Allah subhanahu wataala agamba qaala wala yaktumuna Allaha haditha ajja kwogera naye ng'ate Allah takubuuza nti tamanyi kutoina kyosobola mukweka ku biwakola wabula egenda kwanukula naye nga Allah subhanahu wataala kiwakola okimanyi agamba nti nno ya rabbi ataitani malak ntei Katonda wange wampe mali yo fakuntu ubayu nnasa wakana min khuluqi aljawaz nalinga nsubulagana n'abantu nengula n'entunda naye nga nali abataina nga sibakaluubiriza fakuntu atayassaru ala almusiri wa undhuru almu'sir nti wenakolagananga n'omuntu alina obusobozi alina senta asobola okusasula nga simukaluubiriza mu ngeri gy'asasulamu ate wenakolagananga n'omuntu mu'siri atayina bambi ng'era naye mugumiikiriza paka abeerenga afuna alyoke asasule Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithe eno agena maso naagama anti faqala Allahu Allah subhanahu wa ta'ala nayogera naagama anti ana ahaqqu bidhalika minka tajawazu an abdi nti nze nsinga okugwanira okubeera nti nkole ekyo ekirungi kye walinga okolera banno n'alagira Allah subhanahu wa ta'ala n'alagira omuddu oyo abeerenga asonyibwa era ezo nazo zezimu ku mpisa ennungi ne wano tugambye nti kiviirako omwana Adamu okubeera nti nno Allah subhanahu wa ta'ala amusonyiwa amazambi ge nayongera okusembera eri Allah subhanahu wa ta'ala ekyekkumi era mu migaso gye tufuna mu mpisa ennungi yamuhullahu bihusuni alkhuluqi sayiat Allah subhanahu wa ta'ala empisa ennungi agifuula ensonga esangulawo amazambi ekisooka kubadde kusonyiwa muddu we kino ate kusangulawo mazambi nga bwe yategeeza Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhuma ng'ajja ku nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama radiyallahu anhu ng'ajja ku nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama agamba nti nabi sallallahu alaihi wasallama yagamba inna Allaha ta'ala kasama bainakum akhlaqakum nti mazima Allah subhanahu wa ta'ala yabawa empisa ez'enjawulo nabawula mu mpisa kama akasama bainakum arzaqakum ngera bwe yabafuula ab'enjawulo mu nfuna yammwe agamba nti wa inna Allaha azza wa jalla yu'ti dduniya man yuhibbu wa man la yuhibbu nti mazima Katonda edduniya eno gye mulaba agiwa gw'ayagala ne gw'atayagala ky'ovola bw'oyinza okulaba omuntu nga y'omu ku baddu ba Allah abasinga obwononefu naye nga ku nsi ayina buli ky'ayagala naye ate n'olaba omuddu wa Allah subhanahu wataala omulongoofu naye nga riziki ayiyanjiiye ekyo kiva mu kubeera nti nno nga nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yategeeza nti Katonda edduniya agiwa gw'ayagala ne gw'atayagala ngera mu hadithi endala nabbi sallallahu alaihi wasallama ng'ayogera ku dduniya n'obuwufu bwayo wa Allah subhanahu wataala n'agamba nti nno singa edduniya eno yali ezitowa okwenkana ekiwawaatiro ky'ensiri mu maaso ga Allah subhanahu wataala omuntu owakanya Allah subhanahu wataala teyandinyweddemu wadde olwendo lw'amazzi olumu bwe ruti n'olwokubeera nti edduniya Allah subhanahu wataala agiwa gw'ayagala ne gw'atayagala nga bw'ategeeza nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu hadithi eno n'agamba nti wala yu'ti ddiina illa liman ahabba naye ate eddiini oba enkomerero tagiwa okugyako oyo yekka gw'ayagala nabi sallallahu alaihi wasallam anagamba faman a'taahu Allahu ad-diina faqad ahabbahu munti nakatonda bwaba wadde ddiini aba amwagadde walladhi nafsi biyadihi nabi sallallahu alaihi wasallam alayla nagamba nti ndayira Katonda yaina obuyinza ku moyo gwange la yuslimu abdun hatta yuslima qalbuhu wa lisanu omuddu wa Allah subhanahu wa ta'ala yenna tasobola kusiramuka okujjako ng'omutima gwe gusiramuse n'olulimi lwe omutima gusiramuke
oberenga byokola byebyo ebikwatagana n'ekigambo nga bw'oyatula n'osiramula n'olulimiro nalwo luberenga lusiramuka olwo lyokobeere omuddu wa Allah subhanahu wa ta'ala omusiramu. Agamba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala yu'minu hatta ya'mana jaruhu bawa'iqahu, nti ate omuntu tasobola kubeera nti asira abeera omukkiriza paka nga mulirwanawe awonye obubibwe n'obulyazaamaanyabwe. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agamba nti nno wala yaksibu abdun malan min harami fayunfiqu minhu fayubariku lahu fiha, nti omuntu omuddu wa Allah yenna tasobola kufuna mali ya haramu ne bwaba awaddeyo Allah subhanahu wa ta'ala tajimuwamu baraka obata muteramu mikisa. Agamba nti wala yataswaddaku bihi fayukbalu minhu, ne bwaba asaddaase Allah mumali nga ya haramu Allah subhanahu wa ta'ala tajikiriza sadaka ye. Wala yatruku khalfa dhahrihi illa kana zaduhu ila nari, nti ate illa kana zadahu ila nar, nti ere mali ya haram ne obo jirese mabega nofa no jirekera basika ere sigalanga ngabuka esigalanga ntanda yo ejjo kuberanga kutwala muliro wal iyadu billah. Agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti inna Allah azza wa jalla la yamhu sayyi abisayyi, mazima katonda ekibi omuntu wabachi koze tachisangula ona kibi, walakin yamhu sayyi abil hasan, na ye ekibi wabachi koze Allah subhanahu wa ta'ala chisangula ona chirunji. Inna al khabitha la yamhu al khabith, ekibi tachisangula kibi ekyo ogugwe mugaso gwe mpise nunji ogwe kumi. Ogwe kumi na ogumu yudriku almar'u bihusni khulqihi darajata as-sa'imi al-qa'im, omwana adamu bwabeera n'empisa nungi Allah subhanahu wa ta'ala amusitula amadaala neyenkanankana abasiiba buli lunaku abasiiba olubeerera era neyenkanankana abasula nga basaala mumatumbi budde olubeerera, ngera nabbi sallallahu alaihi wasallam bwatugamba mu hadith nti wa inna al-abda la yablughu bihusni al-khulqi daraja as-sa'imi al-qa'im, nti omwana adamu Allah subhanahu wa ta'ala amusitula amadaala wabeeranga yeeyisa bulungi ku banne ayina empisa ennungi n'amuwa eddaala n'amusitula amadaala paka neyenkanankana as-sa'imi al-qa'im, asiiba olubeerera ng'ateera asaala olubeerera. Ekyekkumi n'ebibiri mu migaso gy'empisa ennungi husnul khuluqi akthar ma yudkhilu an-nasa al-janna, kyekimu ku nsonga ezijja okubeera nga ziyingiza abaana adamu ejjana, nga Abu Hurayra radiyallahu anhu bw'atutegeeza n'agamba nti akthar ma yudkhilu an-nasa al-janna taqwallahi wa husnul khuluq wa akthar ma yudkhilu an-nasa an-nara su'ul khuluq su'ul khuluq, nti nabbi sallallahu alayhi wa sallam yatutegeeza nti ensonga ejja okusinga okuyingiza abantu ejjana kwe kutya Allah subhanahu wa ta'ala n'okweyisa obulungi oba n'okweyisa ne mu mpisa ennungi, ate ekijja okubeera nti nno kisinga okuyingiza abantu omuliro z'empisa embi oba okweyisa obubi ku bannaabwe. Ekyekkumi n'ebisatu era mu migaso gye tufuna mu mpisa ennungi, tulyoke tuddeyo tulabe essomero lya Ramadhani lituyamba tutya okubeera nti nno tufuna empisa ennungi, kubeera nti nno husnul khuluqi yaj'alu sahibahu mimman thaqulat mawazinuhu yawm alqiyama, empisa ennungi zifuula omuntu nannyinizo ajja okubeera nti nno mizaani ye emirimu emirungi esituka n'ezitoyera ddala ku lunaku lw'enkomerero, nga mu hadithi ya Abi Darda atunyumiza n'agamba nti samitu nabiya sallallahu alaihi wasallam, nawulira nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga agamba ma min shay'in yudha'u fil mizan athqalu min husni lkhuluq, teri kintu kyonna kijja kuteekebwa ku minzaani ya mwana adamu ku lunaku lw'enkomerero nekizitowa kwenkanankana mpisa nungi, n'agamba nti wa inna sahiba husni lkhuluqi la yablugu darajata sahibi saumi wassala, nti omuntu asula ow'empisa ennungi Allah subhanahu wa ta'ala amusirutulira ddala amadaala neyenkanankana nannyini swala neyenkanankana nannyini kunywerera ku kusiiba olubeerera. Ekyekkumi n'ebina ekisembayo
tugamba nti husnul khuluqi yuharrimu jasada sahibihi ala nar empise nungi zino atenga tetuina chetu firwa tusobola kujusanga weisizo bulungi kumunno tirwa kiguni na mwesiza ko bulungi obulabo weiso obubi osobola kubera anti no wejisa olusi rwansingo inacho omwetagako ate kibi nyo kunakulwe nkomerero ngo tusemaso ga Allah subhanahu wa ta'ala ngo wali mwabo abatendebwanga nempise embi kunsi Munga muhadithi ya Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu atugama antikala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ala ukhbirukum biman yahruma ala nar au biman tahruma alayhi nar ntimbabulire yomuntu omu nga chiri haramu kumulira okubera anti no gumocha obaye kenyini omubiri gwe nga yali haramu kumuliro no muliro guli haramu kuye okubera anti no gumocha kuna kulwe nkomerero nabi sallallahu alaihi wasallam anagama anti ala kulli qaribin hayyin nti hayyin sahal hasanul khuluqi yuslihu ma baina al insani wa baina nafsihi nti omuntu oyo omuliro gwe gutajja kwata konga guli haramu kuyene yali haramu kugwo ye muntu gwosobola okutunuulira nga mukakamu ali simpo mu mbeera eya bulijjo nga ayina empisa ennungi nga bambi afaayo nnyo okulongoosa wakati we ne bantu banne era egyo emigaso gyonna nga bwe tujuulidde omuntu yenna yandibadde yeegomba okubeera nti nno ayunga emigaso ejo afuna emigaso gyonna egyo egiri mu kubeera nti nno abeera n'empisa ennungi agiyunge ku mulamwa gw'omusomo gwaffe ngeri ki omuntu gy'osiiba n'ebiyungo naye ate nekibeera nga kikuviira libeera ekkubo erikuyamba okubeera nti nno ofuna empisa ennungi nga bwe tukimanyi Allah subhanahu wa ta'ala yemukumpaji y'obusiraamu okubeera nti nno yatulaalikako okusiiba naye n'atakifuula nti kintu kya kiseera okubeera nti nno kigaana bugaanyi omuntu okulya n'okunywa mu bbanga egere wabula Allah subhanahu wa ta'ala yakifuula ekigendererwa ekikulu eky'okubeera nti nno twetendeka okubeera nti nno lubeerera tuleka ebyagalwa by'emitima gyaffe kasita bibeera nga Allah subhanahu wa ta'ala yabigaana kyova olaba nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bwe yali ayogera ku kusiiba yagamba nti man lam yada'a qawla zur omuntu atava ku bigambo bya bulimba bya bukumpanya wal amala bihi oba ebyobuwemu n'abeera nga abikolerako falaisa lillahi haja an yada'a ta'amahu wa sharabahu allah talina bwetaavu bwonna gy'oli okubeera nti noweerekera emmeereyo n'ebyokunywa weeriire weenywere kubanga okusiiba tojja kufunamu nabi muhammad sallallahu alaihi wasallama kyava agamba mu hadithi endala laisa siyamu min al akli wa shurb okusiiba tekuli kukulya kwokka na kunywa ng'abantu abamu bwe balowooza n'agamba innama siyamu min allaghwi warrafathi wabula okusiiba kukusiiba kusiiba n'okumanyiza omwoyo obutakola bibi toyomba tolwana togende eriga tokola nsonga za bufumbo mu kiseera allah subhanahu wataala kyeyakugaana kubeere okutendeka nabbi sallallahu alaihi wasallama kyava agamba fa insabaka ahadu bwobeera nga wasiibye omuntu n'akuvuma oba nakukola ekintu kyonna gamba bukimutoza muliro gamba bugae nti inni saim mazima nze nasiibye kyekyo kyenyini allah subhanahu wataala kyatutegeeza mu qurani ng'ekibala oba ekigendererwa ekisooka kyetufuna mu kusiiba n'agamba nti ya ayuha allazina amanu obange mmwe abakkiriza kutiba alaikum siyamu mwalaalikibwako okusiiba kama kutiba ala allazina min qablikum nga bwe kwalaalikibwa kuba abasookawo laallakum tattaquun nenga allah subhanahu wataala kyabaagalamu kimu kyokka mu kusiiba kwammwomwo mukusiba kwa mwoko kubeera nti no mumutya allah akyogera mu suratul bakara aya 10:83 nabi muhammad sallallahu alaihi wasallama n'anyweza amakulu ago n'agamba nti faidha kana saumu yaumi ahadikum olunaku werubeera olunaku lw'okusiiba kw'omu mumwe nga yasiibye aga fala yarfuth akiddamu n'agamba tokola bigambo bikyamu tokola bibi fa insabahu ahadu au shatama falyakul inni saimu waba wakuvumye mugambe kimu nti nasiibye kakati bwe kibeera ng'omusiibi
ofuddeyo okubeera nti nno weewala ebintu byonna Allah subhanahu wa ta'ala byagaana, ne weeyisa mu mpisa ennungi Allah subhanahu wa ta'ala z'ayagala. Okwo kwe kusiba Allah kwayagala, okujja okusitula amadaala ewa Allah subhanahu wa ta'ala, okwogerwako nti kujja ku lunaku lw'enkomerero nga kuwolereza nannyiniko, nesi kuno okusiiba okw'okweggyako naye nga osigala weeyisa mu mpisa embi Allah subhanahu wa ta'ala, okwo si kwe kusiiba kwayagala. Kyava agamba Imamu Ibn Hajar al Asqalani n'agamba nti innal ulama, abamanyi bonna ittafaku beegatta ne bagamba nti anna al murada bisuyami suyamu man salima suyamuhu min al maasi qawlan wa fi'la, ekigendererwa ky'okusiiba kwe kusiiba kw'oyo abeera ng'okusiiba kwe tekuli mu bya byonoono byonna, si bigambo si bikolwa nenga ekikulembera kyonna ekikulembera byonna. Z'empisa ennungi essomero lya Ramadan nobeera ng'olifunyeemu empisa ennungi, ne weeyisanga Allah subhanahu wa ta'ala bw'ayagala nobeera mulungi eri bantu banno. Omugaso oguli mu kusoma aya zineeno, oguli mu kusoma Qur'an ey'ekitiibwa, abooluganda ab'ebitiibwa, gugaziwa nnyo. Omulabe wa Salam TV omulungi, eno empereza yaffe ey'alamalaane, era nga tugulawo pulogulaamu zaffe ez'enjawulo okuva ku ssaawa 9 ez'ekiro. Okuva ku ssaawa 9 okutuuka ku ssaawa 10 tukuddiramu pulogulaamu zaffe ez'enjawulo ng'abakyala bazira, enkolagana, emboozi mu Qur'ani n'endala zonna. Olw'okuva ku ssaawa 10 paka ssaawa 11 ne tukuleetera bamasheeka abagundiivu era be weetaaga okulaba mu pulogulaamu Ramadhani Special. Ate olw'okuva ku ssaawa 11 ez'okumakya ne tukutuusaako Lukalu Moment, eno yeri mu nteekateeka y'okumaliriza essomero lya Lukalu, era buli lwakutaano tujikutuusaako live n'oteesa naffe. Ate okuva ku ssaawa 11 n'ekitundu tuka 12 kitundu tosubwa Dr. Abdunur Anaskaliza. Ate okuva ku ssaawa 12 kitundu okutuuka ku ssaawa emu tukutuusaako Mufti Menk okuva Zimbabwe. Olwo nno okuva ku ssaawa 1 ey'okumakya okutuuka ku ssaawa 3 ez'okumakya ne tusimbula mu pulogulaamu Omukeeze, tandika olunaku n'essanyu n'akamwenyumwenyu ate nga bw'oyiga Omukeeze. Ate awo ne twambuka mu pulogulaamu zaffe eza bulijjo omuli eswala, bannabbi n'obwannabbi, obulamu buno okwesabira ne tafsiri. Ate olwo ne zidda okunywa ku ssaawa 12 ez'akawungeezi pulogulaamu Futari Special. Wulira nno ku ssaawa 1 y'akawungeezi tuyingira Ramadhani Moments, ssaawa 2 tosubwa kiswa ya Nabbi Yusufu, ne twambuka okuva ku ssaawa 3 tukuleetera Tarawehe live okuva e Makka, okutuuka ku ssaawa 4 olwo nno ne tukusosotolera amalule gaffe amasengeje okuva ku ssaawa 4 ez'ekiro, eyo enkyukakyuka ya Ramadhani, Ramadhani Special. Olw'okuva ku ssaawa 6 okutuuka ku ssaawa 7 ez'ekiro ne tukuleetera kiswa ey'abayimaamu 4, awo nno ne tukuwummuza ng'owuliriza Qur'an ey'ekitiibwa y'empeereza ya Salamu TV. Tova ku lutimbero lw'emirembe, Salamu TV. Salamu.